wamu tujirabirire kubanga eno ensi tulina emuyoka. Kigambibwa mu Bufirika nti embeera y'omukibira ow'amaanyi yaalya lino etteeka sipya eri ebisolo ebisangibwa mu bibira ne mu nsozi z'ebirunga eryo etteeka limenyebwa ng'omulaba alumbisizza eby'okulwanyisa eby'amaanyi ebisinga ku mannyo n'enjala. Kino kireeta ennaku n'okunyolwa olw'okuba ebisolo biba tebikyayina kulwanira byakulya okuggyako okulwana obutasaanawo. Olwaleero mu studio tulina omugenyi azze okutunnyonnyola n'okutuyitiramu mu lutalo lw'ensolo zino. Galiwango. Nyumiza ku lugero lwo bwe lwatandika. Obudde bwali wakakya, ensiko yonna nga nsirifu, nga tewali kanyego n'akamu. Nagenda okuwulira omuntu nga ziwogola. Taata yasooka okugwa, ne maama essasi ne limunoga, ne yeeyala, ne ŋŋamba kiki kino? Awo ekyaddirira simanyi na bwe nkyonnyonnyola. I'll be strong again, I will overcome.